kakati muyingide mu nyumba muno ngechama zimesonga etulese kwekogera ku nsonga eyatambuza olugendo nga muze ngaheba kulimbidde nengamba kyayogedde nagamba nti mu nyumba muno tulina tutegeera bannange endeese mwenyiraze akombeziro ku mugongo baze kwekombeziro ku mugongo nakyogera abantu bano mumanyi bataata webali ever leave me when Kusovia, you will forgive me. Baby, you are so tender, such a blessing. Kwakala, no wonder. Nagala, Nagala, Matira, Matira, Zuta, Zuta, take me away. Nagala Mukirise, Mukisera, Chino, Mbatege, say. Nti, bonna bakyala ba era sejjusa naye ate mulimu maama atuuza, maama ayonja, maama agamba nti soma, maama agamba nti mwana wange kati okuze gende wani ewasengawo mu kaseera kano mbalage ba maama maama ono mwomulaba ono kati ate namugaza kati gwe maama ebintu byo gamba mwana ayoze ebikopo ayoze suwani ayere oluggya ono ye maama kakati ate wamaliriza n'agende wa maama ono kati ate ono maama ono n'akola ensonga endala n'asitulamu n'asitula n'asitula kakati ate bwatuuke wa maama ono n'azuukuka ekiro n'amuwa ebbeere n'azuukuka ekiro n'amugamba tuyagala kola ki njagala kola ki okuzaalibwa kikulu nnyo. Okuzaalibwa omwana omuko tebamuzaalira mu luggya era nga bwe batyo emikolo gy'okubeera nga gimuzaala gyonna gyaggweera mu kasolya kwa nju. Ta ta ra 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 ta ta, yeah. Ian prop on the beat. Hova fune wana vasike visike baby wakusike. Holy molon jasikiri zavanja kutunula koli nyoni musinge. Tera ke yeah uli wamu bachimanye toli wange. Amasonzi be kumanana mukwano nga ndaba gwe mumubiri musayi wangu na sweet siri wotani kuweka chi oyoya chi chona chuyo ya kusawa wendi nakuta nakuta aya a aya a aya a aya kanku Tabiro yafe kale abataka nsinjagala mukirize esavu lya Buganda omwana omulenzi yayogerako bannange lyerino sobo tata
kubanga mama nala gereka akulalile ko nashima yiringa otyo omwana yatuka dembuga era nawayo nenvujjo nafuna nakatikiti akalike ekikulukunyo ekyakabaka oweweru Petero Kalori Mayiga taata waleke ekirambiko kyembuga nange bwe mbadde nzija ku lutabaalo olw'emirembe sibadde mutengu mukulu ekirambiko n'enkireeta ekirambiko obulambiko nti oli mukiisa embuga bagatte bugasi bibatunga bakwebaza kale zino zensalosalo ezirambika obulungi obuganda wajje bwakoma odeje bwasaasaana nga ne Kampala yennyini ali mu Buganda njagala n'abali ebuuyi eyo obusukakubo abalengera batazaamye abakwata obusitaani mutazaamye maapu ya Buganda. Webali ba mama bakuli kumpya o madisa bajja basenga na bataka abatuzabo kusundu kino mwenna ono ye mwami wange omwana tukane tina tungwe sebo tata kwangi ono ye mwana we oba ye mucha ye mwami wo ye mwana wange obulenzi Agamba byonna yekwe tolina overdose
yari anetu Mwanyina ze Ben Pacha Mpolo Goma Omu wat Omanyama kemero mugere bebo Akamuli kana kanyofu Aha Atugande tina kate gezanti Goli mumusa Goli mumusa igera motangira Omulu nchi ani Akamuli kana akawo kwa iti Oli musana ekitangaala mu bulamu bwe era ne bwe banga nzikiza obeera kitangaala era talaba kizikiza ogi naye kwata pensi ebyo okiwandiike nga bukanokibuuka ate bamutuulanga ku mmeeza ne Beni ne mukyogerako ayagala okwata engala Beni gye nkuwadde obisiimulemu waliwo kyate Eriye kiriyo chichi Jibanaki Mutunga ya giri ya gwigiri Tu wakano hita hapa genyi Jimuita kumukono Hane baita nini Omu sata Ina sisi salama temajima Mutatwala hii ya hiyo sinya agara Nikwale na mungo Mungana na omi Natani kukudu kutha Kumbanya wani wande Ona na mita mte ya kukwata Yanitekeka ya mungo Wani watande wako wawande Kore ni wana nyanura Katumi nama watu nateno La bajada, la bomba, la puta de los coches, la bomba de la...